Atomo to update jenkulete de olunako olwalero ate chadachi omuyizi yeye tugide kumuti oli kumukuto gwa PROJOURN media gatwe wayo okubanga tukuwa buligulire erigenda maso mugwanga eria Uganda ne gamba nti video soka ngano jilakinga atomo to netubanga twe yongera yo soka nintumira kubantu bafe abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan, abali e Saudi Arabia, abali mu Oman, yona jemusinzira nembagamba nti mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli era tubagamba nti mwebali kusubscribinga mwe abachikola. Yes, ensonga ziba za mawulire era nga motu obutakulisa esawa zino mawulire genkuletedde ge mawulire ate matu nga waliwo omuyizi ategerekeseko erinya ya Ssekiziyivu Julius. Ssekiziyivu Julius yasi bambi omuyizi ono asangiddwa nga yetuze ngono ekimuviriddeko okwetuga ate mwatu tekinnyamanyika bulungi era nga teri yakitegedde lwaki omuyizi ono yejje mu bulamu obw'ensi eno era ngono abadde asoma senior esooka oba abadde mu senior 1 ndoozo wulira omwana omutongo oyo ali mu senior 1 ate mwatu naba nga yetuze mu kumala okwetuga abadde asomera ku somero lya Kasenyi SSS senior secondary school Kasenyi SSS senior secondary school wali Mubende mwatu nowulira nogamba bannange omujijingo ogwo omulembe ngogwo omwana naba ngate agenze bwatyo naye nga tetumanyi ki kyamuviiriddeko kufa naye nga mmwe abazadde yonna gye muli yonna gye mubeera mugezeeko kubanga ate musabira ku baana bammwe abaana bammwe mbateekako entiisa oba mbasabira essaala ey'obukuumi Katonda asobole kubanga abakuuma yonna gye bali nawe gy'otali bwoba tobeera naye essaala gimuweereze. Ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.